Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Go to the church, though. Tawali man, what's up? Man, can go to the church, though. Tawali man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now, recorder. Do you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic pollution. What is plastic pollution now? It is the accumulation of plastic waste in the environment, like bottles, polythene bags, straws. All of these contribute to plastic pollution. I have been using them without knowing their effect. Yeah, a lot of people have. Plastics are a danger to the ecosystem, both on land and in water. So how can we overcome this problem? Is there something we can do? Oh yes, we can reduce by minimizing the use of plastics, reuse by repurposing them, or recycle by collecting and processing them into new products. Everyone wants to change the world, but no one wants to change themselves for the world. How about we change our habits for the world? And it starts with me and you. This message is brought to you by Alternative Digitalk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Go to the church, though. Tawali man, what's up? Man, can you imagine people just dump everywhere? Someone drinks water and throws the bottle wherever. Come on, Rogers. What else do you expect people to do with an empty bottle? Simanya now, recorder. Do you know that plastics take at least 450 years to decompose? What? That's a long time. Exactly. Because plastics are made out of a lightweight and flexible material that doesn't decompose easily. And plastics everywhere in the environment cause plastic. Akawungeza akalungi eri gwe munnange yatwekuumiddeko program ya voltage gaba masanyalaze gennyini lunaku olwokuna ssaawa ebeeremu okutuuka ku ssaawa 3 ez'ekiro era nga tuli butereevu ku peegi zaffe The Alternative Uganda ne Digitalk TV gyemikutu kosobola okuba nga ate oyita okubeera nga ate otwegattako. Nze Omumbejja Luweddererya era nga nkwaniriza nnyo akawungezi ku lunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira ensonga ez'enjawulo. Wiiki ebaddemu amawulire mangi nnyo bingi ebibadde mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Okulonda kwa NRM kusunsulamu abagenda okubakwatira bendera ku bifo by'obukulembeze obwa LC ne mu kibiina kyennyini okutwaliza awamu ebyo byonna tujja kuba nga tubyogerako mu maaso awo. Ekyawo mukisa omulungi Mwami Sendagiro okuva mu NRM mu studios mwali nnyo. Tutunuulira weewaawo ne ku luuyi olwa opposition enneerumaluma gye beerumamu eno nno ebatwala mu maaso struggle bakyagiriko oba kati obwanga babutunuuliza sayidi ndala ekiri mu Democratic Party wakati w'omukulembeze aliko Norbert Mao weewaawo n'abamu ku bakulembeze mu kibiina ekyo abawakanya obukulembeze bwe. Bingi nnyo ebigenda mu maaso. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali ku lukuŋŋaana ku kitebe ky'ekibiina ekyo Makerere Kavule n'ayita Honorable Sewanyana okubanga munnanga ayogera okuwa obujulizi ku ngeri gye baasibwamu ne information oba oli awo abangi gye beewuunya okuba nti Honorable Mathias Mpuuga mbu ali involved oba mu nsonga y'okusibwa kwabwe mbu yalimu. Naye era ne Honorable Mpuuga naye n'abaddamu naga nti agenda kubatwala mu mbuga z'amateeka. Bingi nnyo ebibaddewo sabbiiti eno
bye tugenda okuba nga twogerako olunaku olwolwaleero. So nsaba okozesa comment section, teekayo endowooza yo, nja kuba nga ate ngisoma. Mu studios namaze dda okuba nga nzikalira n'abakulu era nga ngenda kwaniriza mwami Sendagire Muhammad, ndowooza gwe ngenda okuba nga atandika naye akawungezi k'olunaku olwaleero. Weewaawo asooka alamuseku watulaba n'oluvannyuma nzire eri abakulu abalala, kale tube nga ate tutambulira wamu. Yes, okusookera ddala nebaza Mukama Katonda akyatuwadde amaanyi n'obulamu okuba nga tusobola okudiscussinga here and there ku nsonga za Uganda, era nga mu kyo njagala okusaasira ennyo bannayuganda abangi abafiiriddwako abaabwe n'okusingira ddala wiikendi gye tubaddemu ku nguudo zaffe. Accidents zibadde nnyingimuko compared nti ku luguudo lw'e Namutumba Busembatya waliwo ekimotoka juzi kyagwa, kyokka ate era the same side, eastern side Tororo waliwo baasi yeewugula ekigo eya YY. Omwana wa Sudira Kaleria juzi twaliyo bambi naye yafiirwa omwana ku nsonga era za nguudo. Kyokka ate nga response ya government tematiza kukakkanya mitima gy'Abannayuganda obaolyawo nakulaga bumanyirivu nakulaga hope nti waliwo ekigenda okubanga kikolebwa mu mangu ddala. Ekyo kya nnaku ate kiruma. Then njagala nsanyukireko kubafunye ebirungi. Bannaffe bangi tufe ng'aba NRM tubadde mu kalulu, waliwo ababadde beeraliikirira mu mbeera y'okufuna okuyita mu kalulu kano akabaddewo wakabwa chairman nga bamu bakayiseemu successfully, era mu mbeera y'emu ku bantu baffe ab'ekibuga Kampala nga Kasese Ndagire Muhammad ayagala okujja kuba Lord Mayor. Nasanyukidde nnyo Executive Director we yayise ab'enforcement okubaako ne byabalambika. Kyabadde kirungi nnyo. However, nze nja kusigala ku kiri ekyange kinawandiika nga nsaba KCCA ng'era njagala Attorney General tunnyonnyole nti lwaki tugenda mu maaso nga tukkiriza Uganda Police Force okusigala ng'etambula n'ab'enforcement ate nga by the Constitution Uganda Police Force ye training aba KCCA. So tuwulira nga abasirikale omukaaga abatambula n'abantu ku mmotoka babatambule nabo ba 7. Tuwulira nga buli azaamaanya kyekintu tutasobola kukkiriza era kitulabisa bubi ng'eggwanga. Era we nafunye omukisa okwogerako ne Minister of Justice Robert Mau namunyigiriza nnyo ne mubuuza, why do you continue allowing Uganda Police Force to move with KCCA? Imagine omuntu avudde e Bulaaya n'agwa mu Kampala n'asanga emmotoka nga kuliko omusirikale akutte n'emmundu akutte kakebete, kuliko n'ab'enforcement bakwata atayina maanyi, ali hopeless. It is one thing that we cannot allow. Thank you so much. Okay, nkwaniriza mwami Mayanja Robert era omuzindalo gugo. Nange neesiimye byansusso okuddamu okusinkana abaami bano abatali batono mu biti byabwe mu studio za Voltage nate. Okay. Abalungi abatuuliriza mbalamusiza nnyo n'embebaza emirimu. Nsanyukira wamu n'abo bonna abalina bye batuuseeko kungubaga eri abo bonna abalina ebibasoomoozezza. Nzikiriza mu kadakiika kano nange nkuba enduulu. Bannange yatuleetera abasajja abakulu oluguudo lwa Port Bell Road. Ate enkuba ke yatonnye stretch okuva ku Meat Packers okutuuka waggulu eri ate gy'ajoyiningira ku New Vision. Enkuba bw'eba etonnya awo ab'ebigere tebakkirizibwa kuyitaayo kubanga ebeera nga Valley Dam ate nga ya bisooto. So tukaluubiriddwa kinene. Tukaluubiriddwa kinene. Naye nsanyusa okubeera wano era nzikiriza neebaze aba Kampala Central Business Arcaders Cooperative Society abampadde omukisa kugenda mu dialogue ne Uganda Revenue Authority nga twogera ku bugulumbu obuli mu misolo n'obusuubuzi. Nze siri musuubuzi naye ate ngendayo nga omukulembeze ayayanira okubaako ne solutions ku bimu ku bibuuzo by'Abannakampala. Ekimu ku bibuuzo ebikulu gy'emirimu. Buli woyita no mu campaign gye tuli bagamba emirimu. Naye ebimu ku bigenda okutriggeringa emirimu ye business environment okubanga eri favorable ngeri healthy nga tetta business naye ng'eziyamba okukula. Kubanga nze nalabako mulwane yatandika n'aka business akatini mu garage ku 6th Street.
nafuuka industrialist. So mbadde nnina okugenda mu lukiiko luno okuwulira Uganda Revenue Authority butya bwe interactinga ne ba local investors baffe, mpulidde abatunzi b'engoye nga boogera ku texture differences ate Uganda Revenue Authority zetalinaako idea then n'omusolo oguli unfair. Nempulira etteeka waliwo omusolo ndowooza ama income tax ti business etakola miliyoni 5 business eri wakansi wa miliyoni 10 eyo tewa musolo. Naye okimanyi nti mu KCC oba wakagula wakaduuka ako tebamanyi nabyokola nga bazita batya no assessments nga bazikuleetedde. So mbadde nfunyeemu nnyo era nkakasa n'abantu bange ab'enakawa bagenda kugabana ku kino n'esiimye okubeera wano akawungeddeko baze bakugambyeko mulimu ensonga y'amagendo. Definitely ekisooka ku bina njagala okwebaza Commissioner General ono n'abampise kubanga mbadde nina perception eri Uganda Revenue Authority eri queer naye ndabye Commissioner General ng'ali down to earth ng'ategeera ba clients be ng'era asobola n'okwefumiitiriza ku bizibu byabwe. Kyensinza osanyukira nti aguddewo ataddewo omwaganya omusuubuzi si nsonga wa size ki bw'oba olina query gendayo then agezezaako okunnyonnyola ku bintu ebisoomooza abasuubuzi bye babadde nga babakubiramu ekireeta amagendo gy'emisolo egibaddewo kati tubadde n'emisolo egiri official naye ate n'abakozi mu system nga nabo bakuleetingawo emisolo kati business ezimu ne ziba nga teziri profitable bw'ozikola mu alaali naye ng'ate mu magendo ozikola ki ozifunamu. Kati ayogedde ekigambo era ekindeese ku shero olwaleero nti Uganda Revenue Authority bw'emaze okutegeera nti etteeka lye baakola ku texture trade ku garment trade ku ngoye balina etteeka lye baali baleese nga linyigiriza okusuubula engoye ebweru nga baagala okupromotinga okukola engoye wano but instead kireese smuggling mu ngoye. Kakati agambye nti bo nga Uganda Revenue Authority oluvannyuma lwa research bazzeeyo mu parliament ne bateekamu proposal naye ekinnuma abo bafaaka baffe aba parliament bwe bajja gye twogerako gye tuli bino tebabitugamba. Mpulidde omuwala alina diguli 2 naye ali mu fashion design ali frustrated olw'ensonga nti ye nanyini design material amujja mu Uganda naye ba clients be tebasobola kugula ngoye ze at least basuubuleza ki njimiddwa nnyo conversation nti owa Revenue agambye omulimu gwaffe si kusaanyaawo business wabula kuzifacilitatinga kubanga bulwabeerayo business nyingi naffe omusolo tukola ki era mbadde nsaba management ya Digtalk mukole proposal eri Uganda Revenue Authority kubanga campaign drive gye baliko kati ya creatinga awareness ne stakeholders collaboration. So nze ndowooza nti this being a digital platform I think the public relations officer Uganda Revenue Authority ejja kutuula mu concept eno lwa nsonga nti banoonya okusisinkana abasuubuzi boogere nabo naye ate mwe mulina platforms ezigenda mu basuubuzi singa muba ne right content. Nze ndowooza nti kijja tukolera as we go forward. Neyanziza mwami Mayanja mwami Mwonge Viano Muzindaalo kati nguwadde gwe. Neyanziza nnyo neyanzege ekisookera ddala amanya nze Muyogo Gwanga Mwonge Viane njagala okutwala omukisa guno kutegeeza abatuuliriza ti Viane Muwonge yesimbyewo ku ntebe y'obubaka bwa Parliament bwa Nakawa East era njagala okwebaza abo bonna bavuddeyo okwembulesinga bidi yaffe naye era nzikiriza neebaze enteekateeka ne management ya Digtalk okulaba ng'etuwa omwaganya netujja netwongera ettaffaali ku ggwanga lyaffe weewaawo oyinza okusanga nga sifa abasinga okutegeera naye ate tubaako n'akatini ke tuyinza okwongerako okulaba nga tuzimba eggwanga eriyinza okuba nga lyeyagaza. Nzikiriza neebaza Omukama Katonda atukomezaawo ffenna ku ppana eno nga tukyali balamu twasemba okusisinkana olwokuna oluwedde buli omu kyemmanyi yayita mu bizibu bingi yayita mu bintu bingi twagala okwebaza Jalla walla tusobozezza okulaba nga ffenna olunaku olwayo tukomyewo.
nzikiriza nsaasire ku abo abafiiriddwako abaabwe ate wamu njozeyoze n'abo abatuuse ku birungi. Liyani emabega awo nakugamba nti abantu abamu bayinza okugamba nze siri mu politics, but at the end of the day ebizibu byonna bye tuyitamu abantu bajja kugenda okukitegeera nti ebyo byonna bya bufuzi. Osanga senga tubadde n'ebyobufuzi ebirungi, ebyobufuzi mu nteekateeka n'enkola ey'amakubo nga bwe galina okubeera, osanga tetwandifiiriddwako omuvubuka omuto Rajiv Ruparelia. Kubanga bw'otunuulira enfa gye yafuddemu, owabeerawo wateeka olaba nga circumstances ezibaddewo senga zibadde nnungi, tetwandifiiriddwa muvubuka wa myaka egyo ate abadde agenda okugasa ensi eno. So bannaffe abali eyo njagala mutegeere nti bino bye mulaba ng'ebyobufuzi ba Vianney bye balimu, bino bibakwatako, era mu kuteekateeka kw'ensi eno muteeka okumanya, muteeka okubeera part and parcel. Tolowooza nti gwe olunaku olwaleero oli bulungi nti ebizibu bino togenda kubisanga. Kyamukisa mubi oba kyamukisa mulungi nti munnaayo oyo abadde ne taata we mugagga ne tufuna omwaganya okumuwulira. Naye bantu bangi abafiireyo Lilian olw'obulagajjavu. Ffe munakawa twafiirwako omukyalo omu n'omwana, naye nga buseptiki buno bubeera ku makubo. Enkuba bwe yatonya bambi bantu babiri twabafiira mu nnaku 3 ez'enjawulo. Mukyala najja n'alinnyamu n'agenda wansi ne banoonya mayiti n'ey'omwana paka we baabiraba. Naye nga senga wabeerawo obukulembeze n'abo abalina okukola bye bateekeddwa okukola, senga bibeera bikoleddwa, tetwandituuse ku mbeera ey'okulaba nga tuloozinga abantu mu mbeera eyo. Naye era tweyongera okwesabira n'abo abalowooza nti ffe tuli mu byabufuzi ebitabakwatako, basaanye okumanya nti ensonga zino zibakwatako n'okusinga kye bayinza okulowoozaako. Naye era nange nzikiriza nsule akagambo kamu eri URA. Obuzibu bwenna ne URA emala obudde bungi kwabo abasasula omusolo olwedde nga tukimanyi nti balina okusasula. Kubanga obuvunaanyizibwa bwa URA obumu to widen the tax base. Naye ogenda n'olaba nga abo abaggiddwako omusolo baggirwako omusolo mungi okusinga ate nga tulina ventures ez'enjawulo ze tusuubira nti zibayinza okuggyamu emisolo. Bwe nali wano ebimu ku bye twayogerako nga LOPO afulumiza alternative budget, twasuubira nti nga tugamba nti URA eteeka kati okugendako mu nkola gye twandigambye nti egendeko mu mines zino ez'enjawulo, oluvannyuma lw'okutegeera nti triliyoni namba eya gold ye yafuluma wano eno. Kitegeeza annually, kitegeeza buli we muleka space eri nga teggiddwako musolo, kubanga tumanyi bulungi bannaffe abali mu eyo sekita beba operatingira mu sekita eri emubende bebagenze Kalamojja naye batwala gold nga bamutunda naye nga tebalina kye basasudde. So njagala kuyita wano nga nkuba omulango okutegeeza bannaffe abavunaanibwako nti twetaaga okwideninga tax base, tulabe nga Lilian bw'abanga alina ka business ng'oledde asasula. It is unfair okwongera okugamba nti we are subjecting more taxes naye nga tulina avenues endala ze tuyinza okucreatinga ne tukola a clear tax structure, abantu bano nabo ne basasula emisolo. Neyanziza mwami Muwonge Vianney. Week eno amawulire gabadde mayitirivu nnyo naye okuva mulundi gwe twasembayo kubanga tusisinkana amawulire g'okufa kwa Rajiv Ruparelia nago gatambula ku nkomerero ya Sabbiiti ewedde ngono yafiira mu kabenje ku luguudo lwa Entebbe Express roundabout ey'Ebusaabala era kitalo nnyo kitalo ddala ono nno nga yazikibwa mu muziki w'ekihindu
kutandikwa ya sabbiiti eno twalinawo ensonga za Eddie Mutwe ono yali amaze ennaku nga talabikako naye oluvannyuma n'aba ng'ate azuulibwa era ku nsonga za Eddie Mutwe mulimu tweets za General Muhoozi Kainerugaba, mulimu okwogera kwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga still naye yavaayo natekawo nayongera eddoboozi oba oliawo akuwa ku bantu ab'enjawulo abaali bagenda maaso n'okubanga beebuuza omukulu ono wawe yali aterekeddwa. Uganda Human Rights Commission bawandiika ebbaluwa still ku nsonga y'emu. Minisita w'ebyamateeka Norbert Mao naye still ku nsonga y'emu n'awandiika ebbaluwa naye era naye n'agenda maaso n'okwogera nti tasobola kontrolinga balamuzi ku kiki basobola kubanga bakola naye ate weewaawo waliwo ekyetaaga okuba nga kikolebwa era ali mu kubaako nteekateeka z'akola okulaba nti waliwo ebikyusibwamu. Still wiiki y'emu mwe tulabidde Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obukulembeze bwa NUP nga buvaayo okulangirira ate abatwala akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ekyo abajja oluvannyuma lw'ababaddeko okuba nti ekisanja kyabwe nakyo kyaweddeko. Weewaawo era still Katikkiro yasinkana abavubuka ba NRM okwongera okwogera ku nsonga ez'enjawulo naye n'abakubiriza nti bavengayo okwogera ku nsonga ezitagenda bulungi mu ggwanga baleme kwekwekanga mu kibiina oba oliawo butabaako nsonga yonna gye boogerako. Naye mu nsonga enkulu esingidde eddala okwata mawulire sabbiiti eno ebadde ku kulonda mu kibiina ki NRM era nga kuno mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kwatambudde bulungi weewaawo ng'ate mu bitundu ebirala embeera teyabadde nnungi naye nga tetunagenda ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero njagala ekibuuzo kino nkiweereze mwami Sendagire Muhammad. Lwaki akalulu mu kibiina kya NRM tekabeerangako okusinziira ku history gwenzize engoberera ka mirembe oba tekabeerangako oba tekatambulangako mu mirembe ng'obululu obulala mu bibiina ebirala bwe butambula? Okusookera ddala wetubadde tetunnaba kujja ku set Mwami Mayanja ankubye akaama n'aŋŋamba nti Sendagire we natandikira okulaba wali muvubuka nvuumuulo naye kati okaddiye bukyali akalulu kakuwuuba kituufu akalulu kampuba Mwami Mayanja n'abamanyi bamanyi koluwe kati kakyambuza era nkakasa naye wotusuubi wali ofaanana kateeka okuba nga nawe kakuwuuba. So mu nsi eziri democratic nga zirespectinga democracy to the peak nga systems zirespectinga democracy nga n'abantu abali mu nsi eyo nga bamanyi kye bakola mu lines oba mu limbs za democracy tekyetaagisa mukulembeze agenda kujja kukogga na kuyisibwa bubi na kalulu kumunyiga kyetaaga ideas. So nze mukulaba okwange ndaba nga akalulu ka NRM guno omulundi ate twaka perfect nze era ndaba nga omulundi guno NRM ne system generally yakoze kinene nnyo okuziyiza level z'obutabanguko obubaddengawo in the past. Kino kindeetera okwebaza Secretary General nti ddala kituufu wabaddewo ebitanyuma mu system naye ate ku percentage at least over 70% ebifo ebisinga byabadde bulungi because bwabanga the president yavuddeyo nga si musanyufu ku neeyise yabadde mu kalulu it speaks volumes. Yes, it does. Kitegeeza percentage gwe gy'ogamba gye mwabaddeko eri fair oba oliawo teyatuukaganye na president kye yabadde asuubira because mu bitundu ebimu akalulu kaddiddwamu nti baasazizaamu okulonda ne bagenda maaso n'okuddamu esironka eyo ebyalo biwerako ebya akalulu gye baakazemu wakati bo bukuumi ate obw'ekitalo this time round. Kakati labayo Lilian nze nga Kasirye Sendagire Muhammad omwezi ogujja ngenda mu primaries kano akalulu kampadde ekifaananyi ekituufu primaries ziyinza kuba zitya in the future. Kakati percentage yenkugambidemu ya 30% nkugamba according to omanyi ekibi kisoundinga nnyo okusinga ekirungi ekibaddewo. Kakati mazima ddala ekyaleese ebimu ku bibi okusinziira ku observation yange kubanga nze olunaku lweggulo gwabadde mulimu gwange mukwate okutambula mu divisions 5 nga Kasirye Sendagire Muhammad zenjagala okutwala constituencies 9 n'ebyalo ebigwamu
naye ojja kwesanga nga wetugenda for example ekawempe mukazangola okay enamasuba awo rather ekawempe mukazangola wogenda wano ng'ekasubi nti nakizudde nga waliwo bukakunzi obw'abakulembeze abamu ku byalo bano be bayita banaatagambwako abalowooza nti no kugamba bebasinga okutegeera pulezidenti abalowooza nti bebasinga okutegeera abanene kakati abakulu bano si bangi nnyo baba batono naye ng'ate tebakkiriza eddoboozi ly'abantu kuvaayo kulonda be baagala nti n'akalulu kaba tekannatuuka nga bo beerangiridde dda nti bali anopositi nti neyali esimbye katugale nti bali basatu eyali esimbye nga yekasirye wabanga abadde asuubira ba NRM b'ekitundu okujja okumulonda okusinziira ku kwagala kwabwe then waliwo bali eri abakulu abajja ne bateekawo sabotage era ne beerangirira mangu nti bo beba candidates n'enamba ne bazisubmittinga before even counting ekitegeeza nti no democracy baba bamuzinze kimu ekyokubiri mbadde ku secretariat awo nempulira ebyagudde yeggulu mu bantu baffe n'ebitundu byaffe bimu ebya ddala okusingira ddala ggulu nti waliwo abakulu abamu bo bakoze batya be members bebamanyi nti bagenda kubeesimbako oba bagenda kubeera nabo bagenze ne basabotaginga mu registry yaffe ne babajja nako kale kino nakyo ne kibeera reason okuleeta akavuyo within the system. Njagala kubuuza ekibuuzo kino. Yes. Of course waliwo information era gye nafunye nti abamu ku babaddeko babaddenga bw'akimanya nti ayinza obutawangula ng'aleeta omuntu either gw'alinako oluganda oba gw'amanyi nti they can do whatever with them. Naye waliwo ensonga y'okuba nti abamu ku balonze ne mu yellow book tebaliimu. Ati kyenkugamba tekituuzaayo ku namba ziri abakulu mu kibiina ze baalangirira nga abalonzi ba NRM. No. NRM yakikoze bulungi nnyo nti ne submission ya yellow book gye baafulumizza already wabaddewo the original nolwekyo bamembers abafunye sene yagobereddwa mu kalulu yabadde fake no teyabadde fake kyeŋŋamba nti waliwo abantu abagezezaako okusabotaginga bannaabwe kati for example ng'oli we yaligambye nti no Kasese Ndagire Muhammad w'amaanyi era ng'akimanyi nti agenda kwesimbawo okuba Lord Mayor kati towards primaries Kasese Ndagire Muhammad w'abanga tali technical enough Oshaka kyenkugamba walibeerawo omuntu ayinza okuyita ebbali oba oliawo okukozesa abantu batalina kukozesa perhaps okujjamu erinnya Kasese Ndagire nga member wa NRM kakati awakudisorganizing oddeyo ate we proving nti we member so ekyo nakikuleetera nga osobola okuskipinga kakati ebyo nga chairman owa President Kaguta Museveni nga chairman wa party bakati wano munjogera nga chairman owa party ngovude kuchiri chokubeera nga is the president oshaka yatingamba wano wayina okulichekingira ne electoral systems za party kimu ekyokubiri abantu abayisewo nga bali ano opposite okay be bantu be bambe bayina okuddamu okulichekinga okuyitawo kwabwe kubanga ojja kwesanga nga abantu abo booli abo basinze okuteekawo embeera y'obuvuyo naye ate wa prime minister waliwo abayisewo ano opposite naye nga ate we balondedde yes everything was peaceful kyekiri kye nakugambye nti 70% peace was there wemba nga njogerera ku countrywide level mbadde ku secretariat leero naye ojja kwesanga nga njagala kubeera very honest waneeno waliwo abantu abamanyikiddwa mu system ya NRM nga bamanyikiddwa lwa buvuyo bwe bateekawo and surprisingly system noesanga ebakubira engalo woba oyagala gundi woba oyagala abantu beerubaga genda owa gundi ayinza okukikuyamba which is wrong bantu bwe balina okusalawo omuntu gwe baagala okusinziira ku ngeri gye bamuwuliramu nze Kasese Ndagire Muhammad siina kusooka kwetunga ku leader yenna mu structure ya NRM okuntegeera nina kuwa mukisa oyo leader alina kuwuliriza abantu kiki bagamba making things to be proper era abantu babaanye bagamba Kasese Ndagire Muhammad yagenda okutwala flag okusinziira ku idea tolonda Kasirye Mpanana yange londa idea yange kubanga jobayinga. Did you try doing mobilization and sensitization? Yes. Mwenge ekibiina okulonda kuneno because it seems abantu abamu badde kyebagendako nga nabo tebakimanyi. No, NRM mobilization ebayiyo before primaries. Kubanga NRM si egenda okuvaayo kuwesendeza okumobilizinga. NRM only ekumobilizingirako ekumobilizing akongo already oli flag bearer. Because the number zabadde ntono awamu number zabadde waggulu especially kati mu Kampala number zabadde ntono mu bitundu ebimu kati awo office yo mobilization je tulina okupininga lwaki numbers zetwogera mu public for example Kawempe tulina 200,000 okay why is it that mu kiseera kyakalulu tekireflectinga kino nkyogera ngeri lya nga nsiba kigamba
nti abantu baffe naddala okusingira opposition balina nakukwata bulungi gyaba NRM kubanga aba NRM bebadde nga bawe ebifo bibalimu kino nsigala nkyogera nkubanga aba NRM basigala banna Uganda that is one secondly decision making esigala yaabwe okulonda omukulembeze ye gwawulira sirwa kwanti amwagala naye gwawulira perhaps abamu balonda okunyiiza ate ekibiina so ojja kwekanganga Kampala in specific okuwangula position abamu bakiyisa mu ngeri ya mafiasulism naddala mu Kampala tekinneetaagisanze kusooka kwekuba ku bantu b'ekagugube tekinneetaagisanze Kasesendagire Muhammad kusooka kwekuba ku bantu b'omu Kiswa tekinneetaagisa kusooka kwekuba ku bantu b'e Makingi eri mu Nkere okusooka okuntegeera nga Kasesendagire Muhammad buvunaanizibwa obwange kuvangayo kugenda ku mikutu n'okugenda mu bakulu b'embeze n'okukola of course meetings okubalaga ideas zange naye kakati mulimu abamu nga newogenda okubagamba ng'omukulembeze asembayo waba tannayogera then tuwabawo kikolebwa is wrong ekyo kita democracy oyo gwe tutembeeta kati ate ekibiina we tuta democracy nga ye number one principle kiba kitegeeza nti no tuba tuwa gap eri baganda baffe bana betushasharinga nabo ideas ez'okutwala eggwanga mu maaso okutukuba muto ekyo okugamba nti noba oliawo democracy gwe tutembeeta si mutuufu so that is the case ekyo kiba kibi nnyo ekyo si kituufu NRM remains to be a party we tuba tugambye mbona mu principle yaffe namba emu with democracy then let us prove it let us protect the candidates that have come tulina okujjawo ebyekyayi n'okozesa abayaayi ontegeera weteganga system eya NRM wobanga oli muyayeyayi ate gugwe babaagala okusembeza that is wrong njagala kudda kuwulira okuva eri abakulu bano nabo mu studios naye nga sinnasala kudda waabwe don't you think mwetaagayo ennonda endala eyawukana ku eno gye mugenda maaso n'okubanga mukola ey'okusimba ku mugongo because okwemulugunya kuzenga kuvaayo okwenjawulo banzibya kalulu banzibya newankubadde nge abantu babalibwa muntu ku muntu but also ne biwunzika nga bacomplaininga nti omanyi ekintu kino eky'abantu okusimba ku mugongo it's not history that we are making kino kibaddewo ne ba RCC ba RC President Kaguta Museveni weri yakajja balondibwa in the same format balinga byakusimba mu lugongo so it is not something new in the chains of but democracy. Don't you think it has failed to okuwa ebibala ebirungi because bwekiba nti basimba ku mugongo ng'abantu balabika olwo nkola ki gwe gy'osuubira eyinza okuleetawo emirembe ekintu kyalibadde nti oba oliawo twali borrowings idea eya electoral systems nti mu 20th century twali tusobola okukozesa biotechnical works nti tetusobola kubanga tulikyali mu kintu kye twatandika nakyo over 38 years we cannot live in the same system of democracy ey'abantu okusimba ku mugongo okufuna candidate gwe twagala kati nga Kasesendagire Muhammad kale nzija kuba Lord Mayor do you know President Museveni agenda kuyamba ku kino nenga is the chairman naye President Museveni siyandagira okwogera ideas zange zenina ku Kampala of which ne ideas zange zenina ku Kampala bangi nnyo abali mu opposition abayinza n'okuzibayinga okwagala nze efuuke omukulembeze w'ekibuga kino so kimenya olwa system gye tulina nti sometimes ekulimitinga ne democracy temujjaayo bulungi ontegeera kye nkugamba kubanga a lot can be changed okusimba ku mugongo nyinza okubanga siinaayo muntu tekijja kureflectinga nekyalibadde kityanga nga tulina enkola ey'ebyuma by'abazungu nga omuntu asobola okukulonda newabanga ali wuwe ku lunaku we luti n'atwalibwa kubanga already tubalina mu registrars tulina enamba zaabwe then wasobola okubeerawo another technical way okufuna obululu bwa Sendagire nga tetusoose kumala kuorganizinga a lot abantu okubeera mabega w'abantu neyanzege mwami Sendagire Muhammad mwami Muwongeviane embeera mu NUP eryeta nalabye mwalonze abakulu kakiiko k'ebyokulonda abajja tube nga tutandikira awo nga bwokomentinga ku kulonda NRM kwe yabadde nako neyanziza mu mwezi gwali gwa kusatu nali ngenda kuwandiika ebbaluwa yali ewedde naye nga mpetitioninga bamemba abamu abali ku kakiiko ka Electoral Management Committee mu National Unity Platform nga ebimu ku bye nali ntaddemu nti abantu bano bwe babaako tebasobola kujja kuseekinga political offices by the virtue of the office ze babeeramu ekiseera ekyo
bantegeeza nti totawaana abamu ku bakulu be nayogera nabo nga totawaana ensonga eyo yaggwa dda bagenda kubakyusa ekisanja nga kiweddeko era bwe babakyusa nabadde musanyufu okulaba nga eyabaddeko agenda mu kisaawe eky'ebyobufuzi ng'ateeka okugenda bateekewo obukulembeze obulala tulabe engeri gye tuyinza okusomoka mu kalulu ka 2026 era nze omukoomu eyasanyuse naye kusinga nasanyukiddeko nnyo muganda wange Sempijja we tuwangaala naye bwe yafunye obwa vice chairman ku kakiiko ako kyansanyusizza nnyo era abali okundooza yo gwe mulaba kyansanyusizza nnyo kubanga nali naye eruzira ku nsonga za match to parliament naye ku nsonga z'NRM ekisookera ddala Lilian kyennyamiza bwe tuba nga tulaba ebyagenze mu maaso ne tutuuka ku mbeera abantu abamu nga beerumyeko obumwa abantu bakubaganya waliwo gwe bakubye amannyo nasigala nga temuli naye nasaasidde nnyo gwe bakubyeko emimwa kubanga nkuba akafaananyi nga azeeyo waka oba ayagala okwekiisingako ne mukyala we nga ndaba waliwo mismatch waliwo ebitamakinga so oyo musaasirako nnyo naye bw'olaba ebirimu Lilian biteekwa kweraliikiriza kubanga nze nsuubira nti ebyo bitwalabye it is just a precursor of what will happen in 2026 ti just bikulaga bulazi ako katini nnyo kwebyo ebikulaga ebigenda okubeera nalabeko akavidiyo akabamu abadde batambula n'emiggo bagenda bali mu kalulu naye nga balina emiggo bwe bakuba buli kiramu kye balaba nga tuli mu 21st century nvumirira nnyo enkola ey'abantu okwesimbawo ne balondebwa nga basimba layini enkola eyo teyinaamu kubanga Lilian bonaaba oyagala otekewo enkola eyo oteekwa okumanya tuwangaalira mu mbeera ki kubanga ffe mu gete eyo gye tuwangaalira omuzigo Vianney kwabeerako ne Mayanja mukyala wa Vianney bw'aba teyaleseewo munnyo asaba mukyala wa Mayanja munaye mpa ku munnyo Vianney teyaleseewo ki ne bagabana abantu abo bwe bagabana omunnyo endowooza yaabwe ey'ebyobufuzi ebeera ya njawulo naye bw'olowooza bwe bagenda mu kalulu Vianney nga yeesimbyewo mukyala wa Mayanja n'atasimba mabega wa Vianney gwolowooza enkolagana eri eba ekyasobola okubeerawo twewala bubbe bwa kalulu nti wano abantu babalibwa mu namba webanga yeeyo obubbi bwa kalulu tebusobola kubeerawo in case bwe tuba nga tukoze system endala Electoral Commission ne government mu kalulu ka 2017 ak'abasentebe bagamba nti akalulu kano bwe kabaako nga tugenda kateeka ku ballot paper keetaaga ssente nnyingi gavumenti zeetayina bwe tubanga okuva 2018 twali tulina kubeera n'akalulu k'obwa ssentebe 2023 nsuubira ssente tuzifunye kubanga liri njagala nkubuuli akalu kano ak'omu mugongo abagagga tebakalonda fe abaavu fe abakalonda era bwe ntunuulira abo ababadde ku NRM sirabako gwoyinza okuyita nti oyali yaddeko baavu be babeera mu kalulu kali mmere ya leero abo mmere ya leero era mugagga kyaggala edduuka lye ajje ng'ayinaayina n'omuggo okuba omuwagizi w'omuntu eyeesimbibwa kyamaani beroswano bwe NRM kati Lilian bw'otegeera kubanga bw'oba oyagala kulolinga out system eyagala okuyamba abantu bo osooka kutegeera nti what is the target audience kubanga bw'ogamba nti NRM is a mass party you are simply saying nti omuntu asembayo wansi eri yategeera ki NRM naye bw'atuuka embeera kubanga Lilian nze nyinza okubeera wano eno nga saagala kuwagira Mayanja dembe lyange obutawagira Mayanja naye bwonteekawo akwakulizo ntulina okusimba layini
oba nga ndagira nti nonde neighbor wange kubanga nze neighbor wange mbeera naye bwe mbeera ne neighbor wange mulaba mu nnyumba ye nga ndaba musajja mukyafu n'abaana nga mbalaba bakyafu kati onteeka mu mbeera ey'okumulonda olw'okubanga mulonda ku parameters nti saagala kuswala wateeka okubeerawo privacy kyobula ne bwe tuba mu generations basiba obuguwa ogenda olonde naye nga mu kulonda oli tateekwa kutegeera ani gw'olonze nze mu kalulu kano akaggwa nateekawo abaana okutegeera abaali balonze President Museveni naye twabateekawo deliberately kubanga bw'otunulira ballot paper yali mpanvu kati nga bw'olaba alwana ne ballot paper ayagala kulonda wa wansi oyo nga tumumakinga gundi oyo akoze eki alonze wansi naye mu kulonda weetaaga okubeerawo privacy era nsaba omukulu oyo omukulu Sendagire bw'abazeeyo mu kibiina kye abategeeze nti enkola eno nkadde bw'eba nkadde wateeka okubeerawo enkola ennambulukufu abantu gye bagenda okulondamu n'okufuna abakulembeze baabwe be baagala naye njagala kumutegeeza Mwami Museveni takkiririzangako mu bitongole kukola bintu mu butuufu bwabyo era kyova olaba ojja kusanga nti wawulira amaloboozi amangi ajja kumaliriza nga tabuuzizaako ku sekutale jjono w'ekibiina okumubuuza nti ensonga eri bweti ne bweti ajja kusalirawo eri gy'ali kyova olaba kinzijukiza Mwami Museveni lumu ndowooza yali 2021 Mwami Museveni nga Prime Minister akyali Kisekka nga RC wa Kampala yaliwo ebiseera byamuyitanga SD yali omugenzi Kazora bwe batuuka nga government yali ekoze resolution ey'okugoba abatembeeyi ku nguudo naye amawulire g'embwe gasoma nti abantu tebakkaanya nga abantu balaga okwekalakaasa Mwami Museveni bwe yabayita n'abagamba tembikola nga mukola biki ebyo kugamba ye muntu atakkirizangako bitongole kukola ebyo kye biteekeddwa kukola era bino mbigamba nga ŋŋamba muganda wange Sendagire Mukama bw'akuyamba n'ofuna obukulembeze obwa Lord Mayor manya oyina ebintu by'otasobola kuddiringa nabyo ng'oyina omukulembeze nga Mwami Museveni era ekyo obeera nga automatic otegeera nti interests ze zigenda osinga era kyova olaba emyaka gyonna wano mu Kampala tewaliyo mukulembeze asobola kugoba batembeeyi n'aba bakolera ku nguudo obukulembeze buzze babalemereddwa ne babalekawo babalemereddwa ne babalekawo nga tebazzeemu kibuuzo kyakubateekerateekera era muganda wange njagala okutegeeza byebyo bizimu ku bizibu ebimu byogenda osanga naye liri enkyenjagala okusembyayo mu mwezi ogw'omusanvu n'ogw'omunaana ebibiina ebyenjawulo bigenda kulonda bafulaga beyala naye natidde bwiba nga bigenda kutambula biti nga abantu omuntu ateeka okutambula n'omuggo natidde n'ekirala nalabyewo embeera ey'abapiso nabo okujja activity simanyi oba programu eno yabadde ya gavumenti oba yabadde ya kibiina ky'enyalemu kubanga bitutuusa mu mbeera nga n'okubyawula tetusobola kubyawula kyova olaba ebitongole bya gavumenti ebisinga kwolwo olunaku tebyaggulawo palamenti yaffe yonna naye bagigaana okukola kati nembuuza bwe lulikya nga mugenda kumala omwezi mulamba nga muli mu nsonga z'enyalemu abo abeetaaga offices accessingako baliba bakoze batya kinzizayo ku nsonga esinga obukulu wateeka okubeerawo a clear distinction between NRM ne government oba ne state naye embeera gye tulimu yeeyongera okulaga nti NRM is fused within the state kikutwalira obwongo bungi okwawula oba jjajja w'abaana ze ayogera bya NRM oba ayogera bya gavumenti distinction eyo ebulawo gye nsubira nti eteekwa okubeerawo kubanga tusobola okukeera ku makya nga chairman w'ekibiina ayawukagana ne pulezidenti
kubanga nabyo ebyo bisoboka osobola okubeera ng'oli ye chairman ng'omukulu ne president naye bwe babanga babifusinga omaliriza nga systems zizina abaliwo nga tebasobola kukola. Okay, neyanzage mwami Muwonge Vianney genfunye galaga nti omukka omweru gumaze ne gubanga gulabika e Vatican nga kino kiraga nti Papa alabika afunise naye ate tulindiridde okumanya ani agenda okufuuka Papa ow'Ebibiri-enkaaga-mu-omusanvu ebivannyuma lwa Pope Francis okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno ku nkomerero y'omwezi oguwedde. So ge mawulire genninawo tujja kubanga tubategeeza ani anaaba afuuse Papa ate omujjo baani agenda okubanga alangirirwa. So omukka omweru bwe gufuluma kaba kabonero oba oli awo akongera okulaga nti munnange waliwo ebituukiddwako ku nteekateeka y'okubanga balonda Papa omujja. So ebyo nno bye bigenda mu maaso esaidi eyo bino bwe bityo bwe biri naye nga njagala okuwulyako okuva eri mwami Mayanja yo opposition bwe tunuulira ebiri mu NRM kiki kyejjayo bo mu bibiina ebyenjawulo banaasobola okuyita mu kakungunta kano nga tewali mivuyo awo wennyini mwami Mayanja wenkuweerereza ekibuuzo ekyo. Okusooka ku byonna njagala kuyozaayoza National Resistance Movement NRM. Yes. Naye ate bwe mba kikola neeteekako caveat sibuka ensalosalo. Lwaki? Teno tuli ku primary stage. Kalulu kabadde kaani tulonda bukulembeze bw'ebyalo obw'NRM. Yes. Ontegedde? Kati ekyo kye mwalabyeko nze ndowooza kigenda kusukkawo bwe tunaatuuka ku mitendera giri egirimu ebiwakanirwa. Okay. Kugeza ng'obwa fulaga beyala tugenda kulaba ekirala. Naye njagala kubayozaayoza mu areas zenzikiriza nti bakyusizzaamu. For the first time National Resistance Movement edefines ememba waayo. Enkola ebadde nti nga nsinziira ku muluka gweruzira gwempangaaliddemu babadde nga batuulanga eyo ng'ebeyambisa lipootisi z'abapiso buli muntu ali ku kitundu ne bamuteera kaadi ye NRM wansi w'oluggi. Era nkulayirira bangi ku bannakampala ng'alina kaadi ya DP mu nsawo alina kaadi ya National Resistance Movement mu nsawo probably ne FDC. Lwa nsonga ti NRM ebaddengako ne propaganda yagamba ti bw'otaabe nga na kaadi ye NRM ku road block onoyitawo otya ewa OCO noyitayo otya era ne mulago bajja kuboola ekyo nkyogera with experience from Luzira kubanga nange Mayanja wansi w'oluggi lwange nagisangayokko nenga ne bana abasajja bajjo nkugambye nange Mayanja ku muzigo ogw'ensulako once upon a time nasangako kaadi ye NRM wansi w'oluggi lwange. Number 2 mu biseera bya Amama Mbabazi mujjukire nti NRM yalina ekizibu kya register. Era obukulembeze obwo bwe yakolwa obwateekebwateekebwa ku olwo amazima gali nti tebwalina basis of a membership via register. Kubanga tukimanyidde ddala ti chairman bw'atuula mu seeke oba ye seeke n'avunaana secretary general we emisango mingi nnyo. Era seeke nesalawo president nemuwa obuyinza okulonda secretary general ne secretary general n'anyiga register n'agenda nayo muwala we Nina Mbabazi yali akola ki? Yukira biri byali binyuma nga mwami Amama Mbabazi prime minister ate secretary general NRM nenga mkyala we ate yakulira abakyala muwala we nga yakulira ki? Obo ntegedde. Era ngenda nentunulira muganda wange ono ng'ayombera ekyamuwooza okujja ate ne mukyala Janet okubeera minisita n'ebirala. Ekintu kye wayingiramu eyo yennono n'obulombolombo. Once upon a time Amama Mbabazi super prime minister nga ye secretary general. Ate nga ani nga mukyala we yakulira women's league nga muwala abo omukulu yakulira youth league. Ebyo nno oyo ye demokrasi wa NRM era nze nfunayo akadde ku saa 9 ogw'ekiro nensabira abantu abalinga Sendagire muli basajja bazira
kwokusenga ku mutala gw'abasezi naye n'oguma noganja babeeramu naye ng'ate oyo obuulira enjiri y'obukristaayo ey'okugenda mu ggulu wakati mu basezi kakati mukyala Lilian NRM ekyusizaamuko edifininze bamemba this time around tugirabye ngegezaako okurecruitinga abantu genuinely wabula ekinoma tebyo bye walabye ye size ya democracy azimbiddwa NRM because jeno muntu yatugamba you can't give what you don't have. Tetusobola kubanja demokrasiya walala ng'abamulwanira mu nsika abamuleetera abasupretendinze over all this time nga tebamulina oyo bw'oba gwe walabye mu kibiina ekiri as old as NRA kiki ky'obuuza NUP kiki ky'obuuza PFF ku level ya village waliwo ba casualties naye ekirungi ekirimu NRM tuku top notch chairman eyo teri kalulu ayo teriyo kalulu era ono Sendagira yakimanyi nti alina okusoma okuva mu baby middle top bw'atuuka ku P6 abiveeko tatagala because bw'atagala ajja kuba alidde mu nsi ki mu nsi olukwe naye ndowooza nze nga statesman mbadde neebuuza kiki ekyaleese enkyukakyuka eno kubanga oli enkola y'NRM ebadde yakavuyo era bwe olabye baze n'emigabo bebe NRM bennyini munda mu kibiina the debate is not there it is because obatuukira okusazaamu akalulu ne bagamba nti okay nzijja nsumulula ebiyise byoyagala president gye yabadde yayombye ne register naga register baginflating bateekamu bwana obw'emyaka 9 7 n'ekitundu namba ne bakola ki nawa ne figure tewamulabye nti register eno naye agiwakanya kati ffe tubadde nga no mu opposition tulowooza abe NRM wezibamba balya kuliimu national chairman we NRM yakyalenjinze register ye kati yaffe electoral commission gyenje okumaliriza nayo kubanga obuuza eneeteekateeka y'ebibiina awo nyini wenjagalira tugende mu kuwumulamuko katono nnyo bwe tukomawo oyongere okuttaanya ku nsonga eyo ate mu ssaawa yaffe ey'okubiri programu ekyali ya voltage gaba amasannyalaze gennyini tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri tugenda kutunuulira ne ku kwerumaaluma kwa opposition NRM yalaunching a roadmap sofa kati babadde mu kulonda kw'abakulembeze ku mutendera gwa LC1 ku byalo ebyenjawulo weewaawo opposition statements ate ezivaayo ndala tugenda kuba tutunuulira ebyo struggle bakyagiriko oba batunuulidde ate direction endala tukomawo katono nnyo temuvaawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.